Hey guys, this is Asha Kama ku extra digest over osobola okulweta olugambo olugambo tusinona ko ralero. Dr.cephco ava kwetondera Joey wakubire sister wa Joey eisimu era yakakasanti tayenda na kankaka. Ate mwana mulenzi Derick wa radio asekerere abawala abalunji ayatenga tibe wa chitibwa atenga bazirampisa. Mwana muwala Phoebe musanufu ino orasisinkaine mix seems too funny. Mutera bila mikwano okwaka video kano like katika soke tutandike ni audio ya fuluma nga mwana muwala Joey alikwegana ebigambo Dr.cephco byali ayogere mu kamera nti Sheikh Umaru yamuwerezanga bunudozi era Sheikh Umaru yali amwendera omukazi ono yavayo yakuba nze ebyo ebigambo Cephco byali kwogera atvd ku mutwe na magulu do naire ebyo byaniza Dr.cephco Dr.cephco kitegezebwa nti asinga kwenda ino Joey era na kankaka alikumweka kakubweka ke alikumwesiba ku okusinzira ku bigambo katsoft one audio ya Joey olunako rebakwata Cephco era rebunako zoraso ke adala no kogera ne Sheikh Umaru ngawe bakutrickinga ngatomanya ne mutuza kuba Sheikh Umaru yajira mukako dio ka kunkwana okwatoli Katinga nange sibimanyi ne notuza munno wansi n'omugamba kiriwe kine wechiti okitegeera ne tugenda yo fenna ne tugenda y'abantu babiri kubeera uwobeera omukazi nga omusajja yakutwala wakugamba tetugenda mba sigenda kugenda ne tukwate kubo ne tugenda we twagenda ne tutuuka twasangayo abakazi basatu wa Sheikh Umaru balinga bakozi be Netwatuuka ne tuyingira munda natusanyukira natugamba baba weki ne baleeta amazzi nze saaganywa nze saanywa ne ngamba saagala Cephco n'anywa bwe yanywa nze ne ntuula mu nnyumba mu ddiiro kuba mwe twatuukira kati ye Cephco n'akola ki n'afulumamu bwe yafulumamu nga nze nkyatudde okitegeera nze nkyatudde kati waawo mukwano gwe gwe twagenda naye najja nangamba Cephco bamukutte yadduka najja nangamba Cephco bamukutte kati nange ne nfulumamu nga kituufu bakoze eki bamukutte era bankoze eki bamututte kuba samalawo naddakiika nga nina okufuna omuntu avuga emmotoka tugize ewaka nenfuna omuntu nenfuna ogw'enkubira najja navuga emmotoka ne tugize ewaka nga ndi confused nga simanje bamutute kati abanne batandika okunkubira amasimu mu Cephco tulaba bamukutte biki biki ate awo sawa zaali zigenda kuba bamukwata nga sawo ba 12 awo oba bwali bugenda buziba kati ne ntuula mu nyumba kati we nali awo ne nfuna ennamba ya mukwano kwe nangamba Cephco ali ku polisi ewa ya Kibuye nga ku raundi awo kati ne njagala ogendayo era ne nkola ki ne tuteeka amafuta mu mmotoka ne tugendayo twagenda okugendayo nga sawa zikoze ki ng'esawa zigenze ziringa munya batukkiriza kumulaba kati we nagenda nga ndaba zino vidiyo bino ebibaddewo byonna nga bagamba nze nasigalayo wa Sheikh wange Umaru nasigala munda kuba omuntu womugamba nasigala munda ye kifaananyi ki kyabaleeta mukitegeera bebe byaliwo kumsakati kumkwata mechocho sijja kuwayiriza fenevina tuchide bulungi nti Dr.cephco ebigambo yayogera bingi ino ku mwana muwala Joey era abasinga mwaloza nti Dr.cephco takayenda Joey ayenda na kankaka anti owempisa okusinzira ku live Dr.cephco dakola woba mugezi n'olingirira Dr.cephco tayenda na kankaka tayenda na kankaka bamikwano zenzira timu amawulira agaida gembawa zena mpayoka opinion kange kati ya kubire sister wa Joey yaisimu muulire bya yogere kuna kankaka ezako bati mwesemente kaina mujo arifuna fetu agalo kubera mujo wako anze namugambide gutowanda naye baba kebereremu kagambe kebereremu mula ze nkubulira kuba era nze da manyi wakakozedda zinesubira na mudiro gogambe ezo naye kagambe kajja amanya gaffe mu kamwa agenda afuna olubuto ate naye anfuukiririze atokeleeteka afune w'okubeera
agure engoye ave mu ngoye za Jowie. Owuli ave mu ngoye za Jowie. Obasike kyo mugulire engoye bakawa tuvire asula muidiro chokanga ensolo eriwo. Tujeku ewa mwana mlezi Derick wa radio eyatabukira aba wala abalunji ayatenga tibe wa chitibwa. Teri kintu kikyasinze kutta bulungi bw'abakazi nga butewa kitiibwa omukazi ne bw'olibeera mulungi otya nga tewe respecting obulungi bwo buba tebukyalina mugaso abamukumu abasajja tebakyabawa kitiibwa lwakuba nti mwemalamu muli bawala balungi naye abasajja tebakyabatya lwa nsonga mubalaze weaknesses zammwe ekifaananyi abasajja kye bakulabiramu nti ako nibo banemitwala ebiri obesa tu okafuna woka galira mulekerawo okuswaza bakazi bannammwe bero omwavu naye omwavu eyematira bero omwavu eyeraga abantu bajja ku respect nga basajja bajja kuwa ekitiibwa kale embeera bwe bekuyitiriddeko fenne economy tugiraba nonyo omulimu okole Buguba gubuze kwata passport gende Saudi obe Dubai okoloba maid ogomulimu gusasula bungi ogenda kuba wonye ebintu bingi nga gwo mukazi Do I need to remind you that an independent woman omukazi yekolera akasente ke tatambulira ku ntoli za musajja omukazi yekoledde akasente ke tebamutegeerera ate omukazi yekoledde akasente ke yesalirawo omusajja gwana ayagala ne gwatayagali naye gwe buli wona abeerawo nga gobeera available omusajja wakwagalidde you're losing respect beera koka respect akatono kewerekeramu mukwano beera koka respect kewerekeramu ogameze emitwalo esatu tezinzijja wange emitwalo ebiri tezinzijja wange kangende enjiri benji noonye bannammwe gye baliyo mu downtown bakola abaana abawala bangi bakola banaye n'ensi yakyuka muve mubyokubeerawo nga mulinda buli kimu mukirinda mu basajja omusajja akusange nga at least oyinako w'oli leka kumanyiribwa leka kujogebwa musajja mukwano muswala muswaza abakazi abalungi abakazi abalabika obulungi tebakyabatya mugwamu mangu buntu butini bwe buti Mwewe budde nnyo. Nkuletere Eisanu mwana muwala Phoebe hili ya ufuna. Obali ya uliranga vakusisinkana. Gweya yeta legend. That's Mickey seems too funny. Eranga Mickey ya mukoba. Ntimunange nze nize. Mickey wabashi. Ati ngatali kuenda Phoebe yetege. Hello. I'm here with the legend. Bawabashi. Bawabashi. Niradi rodi walieri. Baja loza tuwe kwa aja. Wana basa lezi. Wamati sukuru mye. Naenga mwe wali nyotu wa gira. Thank you for the love. By the way, now you don't have to tunde. Taka wani hili. Yeah. Nange yo business ya nyesi jikuwa wabu. Ah, nzino jiba sekula mchimanyi echo. Anti wajia kuloga. Ate Phoebe Estate weri wali wani. Nizo sina chabako ya ngafanga. Mwje mugule taka wanange. Rwansonga wabuli guze ku Phoebe public figure. Chiba chikuwa nguido tracing a sentezo. Mwishitegele. So come support a sister. Weba leka asa. Kulandi do dina hai netaka. Mugule taka. Bazimbeko. Bazimbe na wabanje. Tulawe kana mwubanja. Kastamalo mugule taka. Nemuzi zimba. Mujemba tele mwizi. Ha ha! Nanga zina business. Kwe! Bana!